Tukwaniriza nnyo ku Bukedde TV 1 yonna gy'osinzira okutulaba olunaku lwa Mande. Nnaku z'omwezi bya 26 omwezi gwa kuna omwaka 2022 mugomo. Nze Sharifa Namuyomba awamu ne Munnange Mmeba Mulungi okutuusaako agataliko omutontu. Nga tandise n'abasuubuzi b'omukale ka kitebi Modern Vendors Market abataafuna ssente za myoga batabukidde abakulembeze baabwe ne babateeka ku nninga bababuulire lwaki babasosola. Bano bana babadde mu lukiiko mukatale olwetabiddwamu abakulembeze ab'enjawulo. Sente z'emyoga zitabudde abasuubuzi b'omukatale k'ekitebi Modern Vendors Market nga kino kiddiridde. Abamu okufuna amawulire nti sente obukadde 10 zaabaweebwa wabula ab'ebibiina ebirala ne babisuula ebbali. Bano babadde mu lukiiko lwe batuuzizza mu katale kaabwe okubadde abakulembeze bazisako mwe beegattira abakwatibwako sente z'emyoga n'abakulembeze b'akatale nga bakulembeddwamu Samuel Kayondo. Iye yagenda kukola ki lwaku engeri gy'atubuuliramu kubanga nange ekyamazima mubuuka ne nnoonyako eri waggulu kiki ekiriwo. Wana abasuubuzi abeegattira mu bino okuli matooke n'ebirala boogeredde abakulembeze baabwe ebisongovu. Fe abasinga oteekamu obudde obungi, fe abasinga oteekamu akasente akangi, tulabike nga tusakira akatale kano sente ezo essaawa eno ezoogerwako. N'abalimu abakoze enguzi babasudde babajja mu y'amatooke babatwala mu z'obutungulu ate nga b'amatooke bwaba bagambye wamusigala ngwe mulimu y'amatooke tebugenda kufuna ki sente biri kulinnya mwana waani ate bba abaafuna ku sente nabo basigadde sebamativu olw'obukwakkulizo obuziriko nga baagala okwongera okubabangula ku nsonga eno. Essente zino ze baatusedde zirina okuzzaayo buli mwezi buli wiiki zemanyi sente za gavumenti ziba zaakuzzayo buli mwezi oba buli mwaka. Bwe ba sente zazze lwaki tebakwata miliyoni 5 ne bazikwasa gurupu waakiri buli muntu n'asooka n'afunayo 5,000 ag'okwekulaakulanya. Ape Richard akola ku by'ensimu divisioni ye Lubaga alambuludde lwaki abamu tebafunye sente. Naye bwate they were implementing agent abakulu fe tubayambako buyambi. Naye kyensobola okubabuulira nga bwe nabagambye olw'eggulo tubadde twogera nabo ne batugamba sente abatalina bakufuna sente babakolako ate bagezaako okulaba nti sente ezo zivaayo mangu. Mu ngeri emu ssentebe w'owino ow'ekiseera Susan Kushaba atuuzizza olukiiko nga lwetabiddwamu abakulembeze b'ebiyumba ebiri mu katale kano okulaba nga boogerezeganya n'abasuubuzi okusobola okumalawo okusoomoozebwa kwe basanga. Mu lukiiko luno basiimye Susan olw'engeri gy'akolamu emirimu gye nga yabawonya abantu abaali basusse okubatulugunya. Oli muzadde kubanga tuli abaana abaabula batandise okukomawo mu kintu nga nze bankubira n'essimu mu COVID yonna nga tuli waka ng'era baŋŋamba mukyala Mukiya oli ludda wa tulira akatale bakatwala konze tewali gye kalaga Susan gy'ali nga ate neebase bagina nga mujulizi. Susan Kushaba abategeezezza nga bw'alina enteekateeka ennungi eri abasuubuzi b'owino era n'abasaba okubeera abakkakkamu. Naye nina okukozesa obwangu obw'ekitalo okulaba pulezidenti ky'alagidde kiteekebwa mu nkola mugamba ni mutye mulimu gya kumpagira era kyovola buli w'entuuka akayimba ka mesaagi mwebale obuwagizi bwammwe. Yudaya Namyalo ni Ronald Kasasa Lopsa Kidegulire lino na Bukedde TV. Mwebale nnyo obannaffe ate bwe tuyongerayo n'amalala agataliko mu ttuntu. Wiiki ewedde twakulaga engeri gy'osobola okufunamu mu birime by'osimbye. Leero nno tukuleetedde afunye mu muleso ogwa Harvest Money.
Obulimi n'obulunzi yemu ku mpagi wanidde ebyenfuna by'eggwanga kyokka newankubadde guli gutyo. Abalimi bangi bafiirizibwa olw'enkyukakyuka mu mbeera y'obudde ebakosa ebitagambika. Omu ku balimi Haji Katule Basani nga mutuuze w'ennyenje Lwengo agamba nti afubye okukyusa ekifaananyi ky'ekitundu kyabwe nga yeeyambisa amagezi gazzaafuna mu myoleso gya Vision Group egya Harvest Money ng'aliko ebirime eby'embala byalimu omuli amapaapaali, ensujju, apo n'ebivaamu eddagala nga bino. Biyayanirwa nnyo katale kaakuno n'ebweru kyokka olw'ekyeya emirimu gyabwe gidiridde. Kubasinga wano nfuna tap nintandika okufukirira strawberries zino, nifukirira omusiri guno, nifukirira omusiri gw'eddagala, ojja kusanga nti nyongedde ku bungi bw'enkungula. Naye ekyeya kikyafuuse ekizibu. Omwoleso gwa Harvest Money era mwebale kugutuuma kungula ssente. Obutuufu gwo bannayuganda balabi babukedde TV. Omwoleso gigende mu maaso ate mujjumbire emyoleso. Kubanga emyoleso nze nagifuula ettaala y'amaaso, ettaala y'omutima, ettaala y'ebirowoozo. Bino byonna bibala bya Harvest Money. Apo zino nzigye mu Harvest Money. Strawberry nzigye mu Harvest Money. Wenjogerere saawa eno Haji Katuleebe, embeera yange tekyali mbi. Katuleebe teyevuma kiseera kya muggalo kubanga tekyamuzibula amaaso n'awa obudde ennimiro ze era n'asaba Nnayuganda okumwegattako basobole okukyusa ebyobulimi mu ggwanga. Lockdown lwamala okugwamu kapa. Strawberry ono natandise n'ebikolo byabadde 10 nisobola okubyozesa n'ensimba ebikolo kati biri wano tulina ebikolo 16. Ate zino apo zimulaba tulina ebika 2. Tuina Golden Josette yono gwenkute mu ngalo era kati yakagwisa twakamuno gamu kati ate kimulula batandise okumulisa. Tewali yo ekitasoboka okujjako gwe wenyini nyini woyino okulaba nkoze mpya okulaba kikola nekivaamu. Aliko amagezi gawadde abalimi okujjumbira eddagala erifuira ery'ekinnansi olwe banaasobola okuvuganya ku katale k'ensi yonna. Mujjumbire okulimisa okulima organic. Byonna bino bye mulaba ono apo simufuyirangako ddagala lyonna. Era sina ddagala lye nali ntadde ku paapaali. Emisiri gw'amadagala gwonna gwe mulabye sifuuwako ddagala wadde n'erimu. Era yonna organic. Strawberry organic. Tewali kintu kyonna kyenfuuyira. Yebaza abadde akulira Vision Group Robert Kabushenga olw'omulasi gwa Harvest Money oguyambye nnyo abalimi n'abalunzi mu ggwanga. Ibibanja bino byonna byenguze wano ku mutala guno nnyenje byonna ssente zivudde mu Harvest Money. Era mwena muzeeyi Kabuchinga Robert muganda wange n'aba Vision Group mbeebaza ne sekwebaza. Era ekintu mukitwale mu maaso mwebale okubeera ettaala ya Uganda n'ettaala y'ensi yonna. Damba Tadeo yakusakidde Green Club Kede TV. Ate mu mbozi yaffe ey'ekisiibo olwaleero tukuleetedde Sheikh Tirazia Namakula ng'akusomesa kuvunaanyizibwa bw'omukyala omusiraamu mu kisiibo. Nabwe kiri nti obusiraamu bwemirizi wawe nakwejjukanya kwabyo Allah byatulaalikako kukola wano mu gataliiko mu ttuntu tukuleetera abamanyi okulambika ku nsonga ez'enjawulo. Sheikh Tirazia Namakula nga yatwala ensonga z'abakyala n'abavubuka mu Uganda Muslim Stream Council aliko byatulaga kuvunaanyizibwa omukyala omusiraamu omukkiriza eri amaka ge ne Allah we. Tulina okusomoza oluusi lwe tutatera kwogerako nnyo okusomoza kw'okukuuma ebiseera. Tusomoozebwa nnyo mu kisiibo kubanga buli kimu tulina okukikolera mu kaseera katono ate nga kikulu. Tulina okukola ibaada ng'abaami bazikola. Tulina ate okulabirira awaka naddala ebyokulya okubiteekateeka naye ng'obikola mu budde. Okusomooza oba okukutukwata nnyo oluusi ekimu netukifiirwa. Osalawo okukola ibaada n'ogimalirako obudde ogenda okulaba ng'ate abawaka bastavinga. Oluusi kyayi ayiddereeti, oluusi olina abakozi tobalagidde kyakkola. Ate bw'osalawo osatisfayi ng'abawaka batambule bulungi ogenda okulaba ng'ate ibaada eno oluusi weewunzise. Sheikh Tirazia agamba nti okukwata obudde kikulu nnyo omukyala w'abaana atuukiriza ibaada. Tugezeeko insha Allah okusuukuka mu budde kikulu. Ddaako ono akigoya nnyo n'ozuukuka oluusi n'ozuukuka ng'ate okeereye. Kasita okeerewo okuzuukuka ku ddaako kitegeeza ojja kukeerewo okusaala fajiri, kitegeeza ojja kukeerewo okuzuukuka ku makya, kitegeeza ebintu bingi nnyo. Bannaffe abakola
oba olina omulimu gw'okola kitegeeza ne ku mulimu ojjakeere wakkola ki okutuuka kati ate bw'okeerewa ku mulimu kitegeeza ate nefutaali olw'eggulo naye ajja kukola ki ajja kukeerewa na buli kimu kwegamba weetamwe obeere nga ramadaani yajjanga okulemesa obulamu bwo ramadaani eriwo kutuyigirize mu bibi byetuyigiriza tukkiriza okukwata obudde tube nga tuli bantu ba time buli kimu okikola mu time Yudaya Namyalo yakusakidde guli nokulabukira TV1 tukikola mu time weesanga nga ate mu ramadaani tufissaawo obudde bungi obw'okusinza Allah for example tuyinza okuba nga obudde bwe twandiriddemu ekyemisana ate tubusoma mu Qur'an obudde wandibadde nga obulekinga okola breakfast ate obeera okola azikaari n'ebirala webale nnyo Sheikh Atirazias Namakula n'obubaka obwo eri abakyala ate mbozi yaffe eyaddamu essubi tukuletedde yatandikira mu sipeeya w'eggaali nga kati binojjo Haji Ali Kakomo azalibwa Haji Juma Kakomo ne nyina Haji Tsafina Kakomo ebule mu Butambala nga gye yakulira wadde teyafuna mukisa kulaba ku kitaawe taata yafa nali mwana muto myaka 3 samula ba samwetegereza Mbute wanu ye ya muta. Kali tuwage ndo kukula. Kabu maiba mulekoe wakula. Nitusobola nyafi. Na kita nyo ulamu. Kukula wanga tukuza. Kukula wanga tuwira wo. Kumwanyi nyo mgenzi ze yalika. Nyinji nyo. Yalimu limi wa mwanyi nyo. Nechumache mwanyi. Chaliwe waka. Kuno baagattako obulabirizi okuva mu bakulu baabwe abakulemberwa oweekitiibwa Hajji Amis Kakomo gw'agamba nti yakola kinene okulaba nga nnyaabwe tajula mu kintu kyonna Muganda waffe oyo tumwebaza nnyo Amisi Kakomo minisita wa Kabaka afubye nnyo okutumbawumba buli mu mbeera kugamba mukulu waffe Agamba nti teyasoma kugenda wala mu byansi nga amanyi yasinga kugateeka mu bya ddiini. Era amaka ga ddiini. Ddiini tugitwala ng'ekikulu ennyo mu buli mbeera. Obulamu ng'omuvubuka yabutandikira mu kusuubula byuma bya ggaali byatundira ng'ekibuye nga kapito yamujja ku mukulu we. Kyokka oluvannyuma omulimu gwakula n'atandika okusuubula ebizigo. Awo nalisisema ddala kuba ebizigo byali byagalwa bangi. Abakyala babyagala bangi. N'ate ab'eggaali baali batono. Bizinesi y'eggaali. Olwa tenga ndeseyo muganda wange okuva mu bizigo yatandika obwaka yungirizibwe motoka oluvannyuma lw'okukwatibwako mukwano gwe era asiimye nnyo Muhammad Kayemba olw'enkolagana gye balina kati nitandikanga okutunda motoka nga ntirike 15 nga ntirike 2 paka nitandikayo gula akamotoka akangi Yagula emmotoka ye yasooka ku myaka 25 nga ssente yasonda nsonde era we yagigulira nga tamanyi na kugivuga era yayigira muyiye atubuulidde engeri abayeekera gye baababonyaabonyaamu nga bakola rutingi era asiimye President Museveni olw'emirembe gye yaleeta abalaba embeera yonna eyaliwo omusajja najja nakunkona naggula oluggi nakunkona n'ogaana okugulawo n'agamba funguwa onagata piga isasi moja tufungue mulango buwauli lange echo nogulawo unakuteka ku kitanda mukazi unamuteka wagonakuteka mu kitanda wansi mukazi unamuteka wagulu natandika okumukolako ebyambyoni wano yagattako okuwasa omukyala nga naguno gwaka akyamulinanga bwalambulula n'abaana bakuze n'abazzukulu bangi Agamye nti okukulaakulana amangu ng'omuvubuka mazima ge gamweyimirira n'okwekolerera era emyaka gye yaakamala ku nsi tasibwangako ng'aliko entanda gy'asibiridde abavubuka. Nabuteegomba kintu ky'otakoleredde. Nabuteegomba kintu kya munno. Wadde guli gutyo ate asanze okusoomoozebwa okw'enjawulo naddala abantu abali amabanja mu bizinensi kyokka ne balemu okugasasula obulungi mpozi n'abaseketerezi abanyooma omuntu olw'endabika ye atugambye nti yasabanga nnyo Katonda okumukuumira nnyina asobole okumulabirirako.